Kaga kasokedde President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni alagira obutale bwonna wano mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala okudda mu mikono gy'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga ky'eggwanga ekikulu ki KCCA. Mu kuzza obutale buno mu KCCA waliwo abasuubuzi abaliramu ebizimbe byabwe nga bano bakukkuluma obutabasasula nga bagobwa. Twagala mukulu Museveni atukolesi atuyamba atuyite tumubuulire ebizibu byaffe kubanga so tubonaabona. Hajati Adija Nayiga omu ku bagobwa mu katale k'Owino agamba nti mu kusooka gavumenti yabawa omukisa okukulaakulanya akatale nga kye kyabawaliriza okuzimbamu ebizimbe byabwe kyokka oluvannyuma ne bagobwa. Bawange yali afudde hakati ng'abaana balina omugabo gwabwe we twali nasobola okutuna ntuteesa n'ab'ekika n'abaana n'entunda awantu awo n'engula emidaala mu katale. Safari Steven Salongo munnamagye yaganyuka nga y'omu ku baagobwa mu katale k'Owino agamba nti gavumenti yagaba ebifo byabwe eri abantu ate bo ababasasulanga. Abapangisa abaali abangi nga kati gwe bwennaakupangisa ne gamba gwe mupangisa wange kati olwaleero ekiragiro ekyo bwe kyayita kati gwe omupangisa wange ate gwe watwala ekizimbe kyange nze nenviiramu awo nga bwengezaako okujja ne gamba waye mpa ssente nga bayita wa poliisi nga wa poliisi ankwata nga nteeka mu kkomera. Bano basaba omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okubasisinkana. Abasuubuzi bonna abaagobwa mu katale kano baswa mu 560 nga bangi ku bano badda mu byalo. Okusinziira ku list gye nina wano ninawo abantu 563 naye bwino omulala akyaliyo sisobola mubyeyo yena. Ate bw'otunulidde wano nawo twakulaga bwino nga bwe bazze basasula ki ssente ez'okwezimba nga buli omu alwana okufuna akafo anaakolera. Mr. Kabanda yayima ku leediyo nga buli emyezi nga 8 okulonda n'agamba ab'Owino tebabanja tuwaba n'omu abanja twabasasula ate yatuweerawo ssente ez'ebifo byaffe ebyo ffe tuveewo. Nyongera okujjukiza nti amawulire g'ebyobusuubuzi gakutusibwako KCB Bank ng'eno erina enteekateeka nnyingi ez'okukuwola gwali mu bizinensi okusitula bizinensi yo. Titus Jemba, BBS Telefina, agesigika.